muri bali abatuze muzoni ya Kigumba mu Kibuli bategezeza nga kasasiro bwabafukidde kizibu mu kitundu kyabwe nga mu kiseera kino ono yatuuka n'okuziba emyala egitwala amazzi ne Kazambi nga kati byonna biggwera mayumba gaabwe ate emyala bwe Kazambi aveye enguru n'akulukuta kulukusa awo ate emyala tegitambula. Bano bategezeza nga mu kiseera kino bwe basobeddwa kuba bagezezaako okwokyoyo asoboka wabulanga balinga abatawanira obwereere. Tubyonye okumala ono kasasiro n'ate kasasiro taggwawo tufunamu endwadde nga malaria, typhoid, abamu balwala kansa, ebintu ng'ebyo. Wano we basinzidde ne bakoowoola abo bonna be kikwatako okujja okubataasa ku kasasiro abafuukidde ekirala ng'atuuse n'okubalwaza endwadde ze batategeera nti singa bafuna kye bamukolamu nga bayambiddwa kyakutaasa ku kizibu kino. Nga omuba nga mutukutteko abo abasobola oba eri abo be kikwatako ne bajja ne batuyamba ne soka binene bitusobola okukolamu ebintu bingi nga olaba tayirozi kansala atwala ekitundu kino zamuzamu na mugenyi ategezeza ng'ekitundu kye kyonna bwe kijjudde kasasiro ng'emyala gyonna gizibye ng'abatuuze bagezezaako okumuggyawo wabula tebalina we bamuyiwa. Ono wano wasinzidde n'asaba ekikwatako okubataasa nga bannakibuli kuba batuuse okwolekera akabi akanene nga n'endwadde kw'otadde. Towererwa mbadde nsaba gavumenti naye nandaba n'ebitongole ebitaasa obutonde yona yona gye muli mujjeeko ekibuli kasasiro atutte endwadde empitirivu mulabye omukadde oli agamba yasengawo 9 mugumu tawonanga.